Modwali ni ya Bukere Center 3 Masaka banakaza de bazalira ku busimu katoke nga nakasenge bazalira era kumbi batukira bulwadde abanyiddwa nga outpatient department eddwaliro funda nnyo abakyala be bazalira ate be bagabira empeke kakati awo nawo obuzibu buli awo tebereza omukyala n'azaala eno bagaba mpeke mbeli na bulwadde n'abajanji bakitutudio mbako omukyala O wadisi wa saka frida kasemba na wadatu tiyo. O wajia nji uwe chikungu uredo ipine kumi ya bantu. Bakiru wenda wa simbye. O ruaka sota. Kuliti doli na majuka anjira badala mzo mbake doli na mtekeziza. Nga abachale wazali ya kutoli ya mkono rutaba. Na masanyaza gasola. Tetuina wa sola, tetuina wa masanyalaze. Kizibu cho cha amanyi. Choke na yesa angidu wanga mafuta kagwa muda. Nga naiba tuwa kwa sabu simu katochi. Uwe butaba ni batebeleza butebeleza. Tuko zesa mafuta. Umchala wabasu budo kugula mafuta anga zebu chari. Chibachi yanga. Naiba wabata zena torch. Tetuina au mafuta. Nga no msawe simu yeteriko. Lianda kumulisa. Obo buzibu bwa mani. Akapaki ya misiwa. Nga matini tukodi na kwa sanginu nga tunabulala. Nga kumpi kale mchifo. Awatu kila awalade ngewe vige na maso. Awalade babira babire ngira. Tako miyoko na mnyo nyoranga na ibimu ya misi mdoli ino. Mwebako yesa kasitova kakazi baki ya mvuka wezimbo kubifumba. Ilanga tabalina mbuka kafundi obuka. Mbugu wa mo. Sterilize ingira kukasitova. Katono kubanga tuina kukosa mafuta de tuina. Sigiri oba buzibu bwa mani. Tubiteka mukantu ne tubiteka ku stove ne tubifumba bisobola okubeera nga byonjo okola ku mukyala atadda ku omwana tuinokozesa ebintu ebiri standard naye tetuyina masanyalaze tetuyina mazzi matuufu ate ne stove gye tusiga gye tukozesa oluusi amafuta tuba tetulina amazzi nago kizibu kirala mu ddoliino oluvannyuma olw'okubanga bibula mu baba watanka kyokka ne batuva wangogo kati bwe buzibu obwo tulina wano ku ddwaliro sola abakazi bazalira mu nzikiza ku butooki butaala amazzi taka weri naye tekuli ngogo tetulina amazzi era ge bakozesa bagaleetera mu kidomola ne bagateekayo wali kati ebizibu ebyo byonna byonna bitanda bwe basula ono ayambiddwako ssente w'olukikoleddwa lino n'alongo kizibufinisimanda ategeeza nti balina ebitanda bibiri byokka mu kasenkamu nga tebawula bulwadde bakyala n'abaami obutanda buliwo bubiri mulwadde wa musajja wa mukazi wa mwana bonna awo we tubateekako oluliri luli awo bwe batyo ne bwe baka awo bwe batyo byonna ebyo bizibu biri ku ddwaliro kuno nga bimulirabye ate ng'abantu bangi ono asabye eddwaliro liyambye okuba lijjanjaba abatuuze abava ku 215 mu luka okwekanywa n'emiriraano abamu ku bulwadde bo bakukulumye obule bula eddagala mu ddwaliro lino yombaka mubanda yeeyamye okuwayo essuula ku ddwaliro lino gas kubona fumbi yuma n'okwanjula ensonga ezijjula lyoli mu palamenti natandika kudda okulaba nti obulwaliro bwaffe obutono bufuna light ngamba wasola ono era yanjo lirina abatuzi ambulance gyagambye nti yakubayambako okutwala abalwadde mu ddwaliro atwala ebyobulamu e Masaka Dr. Stuart Musi ategeeza nti obuzibu eddwaliro lino abumanyi bulungi era nga yokolako dda alipoota kyokka ng'ensimbi zikyabye ku byampi yasinta bwanika yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.